hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may Abaana abobuwala nga neesimye okubalabako. Naffe okusanga. Banaye muli mutya? Tuli bulungi. Banaye ndi bulungi. Tubaddawo ne tugamba. Bannange katugende tulabe ku manager Musa. Munsazeeko. Banaye nzuno munsanze. Kale manager Musa nga olaba n'ebyakutuukako. Bannange. Bampamba naye. Bibaawo mu nsi. Nze bampamba. Natya nnyo bwe baatuuseeyo bampamba bansibye, natuuka eyo nalowooza ebintu bingi. Naye toyinza butabirowooza gw'omanyi okuwamba. Nalowooza oba bagenda kunkola ki, buli olukya ku ggulu naye lwakuba bye nasangayo bizibu. Tebyogerekeka naye n'ensi erimu ki ky'oba amanya erimu ebintu bingi. Ogendako mu ddwaliro tewafuna buzibu, wagenda ku poliisi mwabakwata. Nalipootinga nga nvuddeyo naye simanyi, nabirekera poliisi. Eddwaliro lyo nagenda era ne banneekebejja nga ndi mulamu, naye kasita obulamu bwe buli nakomyewo. Naye kyetaaga n'onoonyereza ku muntu oyo kubanga tomanyi abayinza okuddamu. Bannange bwe mubadde ne mugamba mujje munsaleko. Kusalako busazi. Manyi tubaddeeyo ne tugamba katugende tuyitireko ku office ya tumulabeko ate nga tulina n'ensonga zaffe. Era manager ekituleese wano tuze kulabako kuyisaawo n'ebyaffe.
tuzze kukusaba mulimu. Era olunyuse ne tugamba katuyitire ku ofiisi ya manager. Kasita twawulira nti ofunye kampani ne tweteesa. Ne tugamba katugende tuyitireko ku ofiisi ya manager. Akali kimugamba mwagala kusala ddiiro. Shia. Chawo inawo ku position munayo tunyigewo. Aba. Mwesi tudde abawala basatu balala. Atenga n'abalala ekakati. Tumwagala suula kampani kigo. Ate kugisuula gwe kiky'otamanyi manager. Manager kwa tamanyi pounds. Feri ku office tubaddeyo nga tuliyo lwamu. Leero okolejja ogenda ogamba oba naakola oba siikola. Nga gw'otugumizaayo. Okay fine. Kati mwe ababiri nsobola okubawulira. Naye ne sise eyabadde yakeeyungako ebbanga eritali ddene nnyo ate nga pounds ye yakuleeta. Weewaawo pounds yeyandeeta naye nga womanya embeera ze kati mukana akaseera kobadde toliiwo nga bw'ogenda mu office n'ogezaako kuba omanya ebintu byonna ebisinga bitambulira ku gwe manager. Ate jjukira ye tatuula mu office nti ali awo kati kuba wulira obuzibu ogenda n'omubuuza ku bya manager obukambwe bw'obumanyi ebibyebi kale biba bizibu nnyo. Gamba ye pounds bannange. Anyway, nsobola okutegeera kimu gaba okusaba kwamu. Tekiriiko kubuuza kubanga gwe mwogerako mumanyi bulungi nnyo. Era mu kaseera kano mugenzi okujja nga nteekateeka kugenda mu mawulire kulanga bakozi. Mbadde ngenda mu mawulire kulanga bakozi abaagala okukola mu mirimu egy'enjawulo. Naye engeri gye muli nti muzze ngenda kubabukkiriza muleete empapula zammwe ate za kutunulwamu kuleeta buleesi kumanya nti CV yammwe weeri n'atandikira ku mmwe abalala kuba neeyongera. N'abalala tubaleseeyo. Bajja. Muleke nammwe. Naye manager muse ejo naawe okimanyi. Okimanyi. By the way, eneyo gundi uniform ye muyinza ogisigaza. Era temugisuule olw'ensonga kampani eya Air Masters. Nange nina kyembadde simanyi. Ebbanga lyonna nkozaawo nga mmanyi ndi mukozi. Kumbe kitange yaleka ekiraamo ng'eno kampani yali yaabwe babiri ne taata wa pounds. Nga kitange omugenzi Kivumbi ye yali asinzaamu shares. Yalinamu ebitundu 6 ku 100. Whereby nze nyina obuyinza obujjuvu ku kampani. Kati ndi wadde mbogamba nti esiga kampani gye nkoze esigale nga Air Masters pounds yako anoonye erinnya lye. Obanza okusalawo nti kanoonye erinnya lye njagala Air Masters nkyusa. Kijja kuva erinnya. Singa omanyi omukeke bwe tugiddeko mu uniform wa. Manager katugire tuva wano tujjewo mu uniform y'omukazi. Tati yaffe. Nakulimba tennaba yaffe. Manager, tweyanze tukiriza nti nno onakkiriza tuve eri ate tujje eno. Sikirinako obuzibu bubanga gwe tusalawo kwamu. Mujje tuweereze. Tweyanziza manager. Kale. Kale Mukama abakulembere. Wangi. Kale shima. Mukama abakulembere. Dani. Nga neesiimye okulaba. Nze nsinze kubanga libadde ebbanga ddene nga kubako eriiso. Munnange enzuuno. Nsanyusa okulaba. Nange nsanyuse. Bannaye manager Musa. Wani. Mukama yeebala okuddamu ne tukulabako. Munnange kituufu. Embeera yo yatuukawo naye nga munnange Mukama yasalawo byonna. Nange embeera yantuukako n'embeera mweraliikirivu. Naye laba bwenzire wabweru nenziramu nendabikako. Sajja bampamba nali mweraliikirivu nnyo naye tomanyi bwe nawulira kigambo nti tugenda kutta. Nawulira essanyu muline ngamba neneeraba oba nga aliwa.
Ekyamazima Manager Musa ndi wano nina ensonga. Tongamba nti naawe abava wano gye baleese naawe gy'oleese. Gwe ky'olina okumanya teyawukana nnyo naye abali. Kampuni y'omukazi mwagala gye kuba kigu mwena mwagala kuggwayo. Manager Musa ekyamazima wodda we tutava wooli we tutava kati ky'olina okumanya nzize wano nange njagala mulimu mu kampani yo amawulire kasita gangudde mu matu ne ŋŋamba nina okunoonya. Omukazi mwena mumudduseeko. But anyway, ekyomulimu sikinaako buzibu kubanga era ne bali mbagambye mbadde naatera genda mu mawulire kulanga. So mulete empapula zammwe. Sina muntu gwe ngenda kugoba eri abo bonna abaali banzikiririzaamu kubanga bye badde nkola era bye ngenda okukola wano. So tekiina buzibu. Naye nga nze kyansingi balekedde. Amiina. Era empapula tugenda zireeta. Wolukolerako bw'oti. Fe we tusimbulire. Weewaawo. Mukazi bw'ataanyiigenga mwenna muvudde. Talina kyakukola munna. Omuntu omulungi aba ayagala era buli omu gw'aba yettanira. Era munna. Kati ffe tukole ki Mukama ayambye ebifo bikyaliwo. Manager Musa. Wani. Neesimusanga. Weewaawo. Neesiimye n'okumpa amatu. Weewaawo. Amiina. Shakira. Wanje. Ngaasanyusa okulaba. Kale nange nsanyusa okusangawo. Uli otya? Gye ndi bulungiko. Weewaawo. Ozi gwenu. Nange ndi bulungi. Naye gwe toli bulungi. Bali nange sibadde bulungi. Anti nga bakuwamba, simanyi gye bakutwala, simanyi mbeera gy'oyitamu. Nkana okuleka. Shakira nakomawo. Naye sibadde bulungi ge mazima. Naye Mukama mulungi kasita nakomawo. Banaye abantu bampamba. Shakira mwana gwe. Ekyantuukako kino nyinza kibuulira bwe lwakuba oli mukwano gwange. Abamu sikibagamba. Shakira abampa baalina ekkazinga buli lunaku linkabasanya. Nga buli lunaku linkabasanya. Naye bwe nalisomoka. Ngamba Mukama mulungi. Kati kambuze Musa, mwakulako okunoonyereza n'otegeera baani abaali bakuwamba? Ku poliisi na reportinga. Avuddeyo. Naye tebampanga mawulire gavuddeyo. Bangamba bwe baali bafunye oba bategedde nti ono yali mabega wa kino ono bajja kumbuulira. Naye tebannaba. Anyway, kasita wakomyewo. Musa, mpozi n'ekirala. Akasonga kange. Kaliko najja ne twogerako tofunangako kifo mu mutima gwo. Muyinza kunteeka. Shakira eyo gy'ogamba. Ekituufu Shakira kankubuulira amazima. Gw'oli mukwano gwange. Saagala mukisa. Ate saagala tukyawagane. Shakira ekyo tukireke. Nze kati Shakira njagala nkutwale nga sister wange ddala. Tubeere sister, brother, bro. Kyobula kutambule. Bw'oba bw'osazeewo naye tekimpisiza bulungi. Kimpisiza bulungi. Nza kumala okigumire.
engineer Eddie. Wanji mtama wa. Obadde awo n'ogamba kondeetere ku treasure. Owaye. Abadde akumbuuza oluvannyuma lw'ebyo ebyakutuukako. Konza ate oli mitala w'amayanja. Kamukuleetere. Treasure. Uli otya munnange? Ndi bulungi oli otya Musa? Ndi bulungi. Kati oli bulungi? Nja kuba bulungi. Kulikayo. Bannaye navaayo. Tebyali byangu. Naye Mukama mulungi. Kasita oli bulungi Musa kuba kye twali tusinga buli omu okweraliikirira. Okumyewo otya, oli otya, kitegeera manye ebyo ebintu abantu ababeeramu bavaayo abamu ng'obulamu bwabwe bukyusemuko. Era bukyuka olw'ensonga otulugunyizibwa mu ngeri ez'enjawulo. Naye jjukira kansabe busabe kireme kusigala ku mutima naye nga kyo kyali kinene. Eya masters egamba ki? Eya masters nnungi. Ako k'okuzinga kalala. Nange nno okuva bino biralamu. Okuva muganda wange oyo bwe yakyuka kirabika ebisinga byonna bikoze ki bikyuse. Newe njogerera kati sobola kusuubira nti nno kampani ya kitaffe ekyaliwo. Olwaki? Kyogamba ya master eyoga? Musa, wenjogerera wano sisuubira nti eyo kampani ekyasobola okubeerawo. Muganda wange n'okubuuka yabuuse yatambuddemu. Yagenze Zanzibar kwedira ssente ate kali nawe ebeera Zanzibar obimanyi. Eri ensi ogimanyi y'abakyakaze. Ekukyakala. Era nze munnange bwe nabadde awo ne ntuula ne ŋŋamba kasita omwami wange alina kampani gy'akolamu eya Musa. Nange kanzije. Pounds ye mumanyi. Naye nze ndowooza gwe okiri wandisigadde n'okikwasaganya. Musa njagala mulimu. N'oba okakasa ate wuuyo ye byonna wano. Nange yabiŋŋambye ne neewuunya okusalawo okwo gye yakujje. Ne mugamba ekirungi tugenda mulaba. Ojja bimwegambira. N'olw'ensonga nneeyo alina obubaka bwe yalesa antisse. And Pounds. Buŋŋambe. Buli buwandiike. Naŋŋamba mbuleete. Gwe mwennyininyini obukole ki? Obwesomere. Obubaka buwandiike. Kikyasira. Yayagadde kwegamba ansiibule bulungi. Musanze Pounds okuwandiikidde ebbaluwa eno nga nina obulumi bungi ku mutima gwange okuva bwe natandika okukola naawe. Embeera nyingi yabeerawo nensindiikiriza neneesanga nga ngudde mukwano naawe. Omwo mwe nakolera ensobi nnyingi omuli okugobesa abakozi ab'enjawulo naye mu maaso go gwe wasigala ng'ondaba nga mukamaawo natuuka n'okupangisa abantu bakuwa. Nzize mu maaso go nga nze kwetondera nti Musa bambi nsonyiwa kubanga n'okuwamba ebikolwa byonna ebyakutuukako nali sirowooza mbu no biribeerawo ebityo ne bataking advantage of you. Naye kimanyi neewuunyiza nali sikisuubira nti Pounds asobola okukola ebintu ebyo byonna kulwala. Treasure, kansuubire nti naawe tolimpaamu nga Pounds bwe yakola. Sisobola munnange Pounds mulala munnange. Isobola ne nesobola kutuukaawo. Treasure. Pounds yali emabega okuwambibwa kwange. Pounds nga yakola ebyo byonna ng'abikola nze. Olwalaavu. But anyway, ndowooza y'ensonga lwaki yaswadde n'atayagala yadde okuntunulako. Naye oluvannyuma lw'ebyo byonna nze nga nze
okumutunulako eyaswadde omutunulako amukwase Mukama yonna gye yagenze amusaasire kubanga ekikolwa kye yakola kibi kamusonyiwe baba yeetonze. Fields where the stars collide, Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver.